Hello, nzebambita Mukunja wa Beat FM, Endobeso wa program sisimuka, wangambie nkukubireko. Banange webale kumpabira. Kale nyabo nawe jebale. Wanje? Misanyufu kukirako na awe. Nyabo. Bane, wana shikiriza. Kakati. Kuina wo, uzibu. Buzibu chi? Kwa kati ndo kutandikirewa. Tuna mganda wa promita Belinda. Aha. Yali mufumbo ewa pawe. Na janova. Wakula chi? Kwa yanova, yanovela wa mkuru wa fe. Amuita mukasa. Aha. Onange kwa yanova, nga avira yo. Echavamu, kwa mganda wa famu pangi sichise nyumba. Mukasa? Mukasa mne wa mpangi sichise nyumba. Tumulava yu wayo, netuwebuza. Ati mukasa si mufumbo. Abantu abo mama yomu tata yomu bananga abantu sina basoachi kunyinyula tata yomu mama yomu kakati tuli wano ni mama wafe ni tata wafe ni bakuru bange twebuza mukasa obuyinza yabujja wo kupangisitisa Belinda banai kati ye mukasa alina omukazi mukasa talina kitwebuza yapangisa wachi mukitegeera tulibera likirifu ni tuagala wangi otuyambe omutulo beseze tumanyi chikendirwa chechechichi wababa afuna mwobu takanya nebawe na asala wano vire wa muganda we kana we ukukende wabawo tishina mwusimu ne wange yandise na vira yo meye mwanyina fe watu kilo mpangisiri ze nyomba waluwa wakibusi wa katichiche mwagalo kumanyanga family kwagala kumanya baina akola gana chi esinga kawo omulenzi yani ye mukasa onayogera ko katene simu ji wampa de yani ya muwala Belinda Uganda wa fe kati muli waka musirike tuli waka tusirise tuli nze chivayo chona mama wali tata wali ne bakuru bangi we bali kakati mpaku tata chakiri wansi bwebuzibu kale bera ko tovako Bambi kweka hili te mkunje nyamba, kweka hili te. Mwe mbufuna mkue mpozi? Ata mumpa kwa mulovese mungiyo yonda. Kati kuyokira anga mukwano gwa mukasa. Eee, kale berako. Kale mukwano. Baba ndi waka abado gamba chimkwana atengo oli wakango gamba muntu gendo yambale olabi koli muloji obado gamba chimkwana olabi katontegede nze mukasa simu joku visiza nga njitegere ogamba mwanyi nazi ogena wena nogonza akarobo zinze mba desi kutegede kuro mkaza basi de yange chokandi ulira buyo gamba mwanyoko hai mwanyi nazi mwagambe
nga necho okulala waliwo kaporoti akatundibwa tekali kukyapa naye ng'ebisigadde byonna birina kati obadde oyagala nkakugulire nze mwannyoko mbadde njagala okeegulire oba okafunira akagula nze onsesa kumpita mwannyina ze ng'ate ogwo ndi mwannyoko Your call has been put on hold. Please wait. Ateho koro diya. Your call has been put on hold. Please wait. Wanji mwanyina omulungi. Nga ne baganda baffe bakitegeera nti tweyagala. Iyi babisangawo. Babitegeera. Tebasaba kubanga bakitegeera. We no doubt. Tebakitegeera. Ani yabagamba. Abantu tebaatulabanga. Tewali yatulaba naawe. Hey. Naye oba tu oba ekisira ni tuli kyejjirako wa tulina ku bakuyita kweyongeza oba kweyongera weno siri wala anti olwo tuba tugobawo ekisirani kati olwo nga tukola tutya nga biddamu ngaera we biddamu nga tugoba ekisirani ngera kyeyongerera nga muddamu nga muddamu nga mugoba ekisiraani ero kirikoma di kikoma kimane kikoma bwe kinyitiriza naye munange sikyali mwannyoko lwaki njagenda nkyuka mpola lwaki kinasinga amaanyi kye tunaakola Oluganda olugyewo. Oluganda nja dumenyawo nze gora nja funa lo. Ngolofa. Ngomundu menye. Ngolofa ki? Wai waliwo ekisingana anti omuntu awamanyi alina obeera amanyi ko nga tolozeza ku bisigadde naye bannange. Waliwo manyoko naye lwatagumiikirizika. Kubeera manyoko. Kati osobola kungumiikiriza. Lwaki? Owa. Byangu. Bwojjukiramu engeri akasooda omuntu gy'okamiringusa kagenda otuuka ku mumiro nga kanyogovu omala okukamira ate ne kasigala nga kawoomerera mu kamwa bannaali. N'ogamba ebisigadde kambyegaane ntwale kino. Munaye Oluganda lusigalewo. Yate nno. Penyawo. Onyiga biki? Nyiga biki? Hey. Gwa nyiga nzina chenyiga. Nenda kuwa abira mchikano. Ompa abirira bwerere guma ugumi waliwe chintu echijia netifuka. Ugwe. Oyogera ne Mukunja wa Beat FM. Oli Endobeso. Oli kumanyo koya gala. Owose kasoda kumiringusa. Mukunja ina magezi. Oli na magezi. Gwa atagalina. Kukubila simu yange Mirundi gwa kubiri. Owulide. Hey. Tekidangamu gwe Mukunja todangamu kunkubira simu Mirundi gwa kubiri kasimba amanyo kyogola bo wayerukirira kinaberuberu kirya okwata ne mukitebo olabika kalabe obadde oyingira mbya famire byaffe ebikukwatako omulabo omusi alikonda lesonyo nenenero kabule nga n'Endobeso todangamu kuba ku simu yange singa wali kumpi wali sidwamu n'oluyi alumu omuntu ajja kuyisa oluyi mu simu alunkube Wanji? Nei. Tusabi koru yinga duzise musimu. Huh? Yeah. Nama nukulumba na haru kubange siye nye ulila kureli. Nice. Chita uli cha mzike chisinga kubiti. Fama. Na iva nage mumbere no ninyani. Mwala murenzi. Kubango murenzi. Bombi. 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 Omwala.
alemete konya akula ganti omuwale nzori ne bwali bakola chikubanga bya yogero byulira zebyo tombulira zasicha ina no luganda yalugobye da anti agambye kasoda katani yaleta kasodo kamiringula bagana nwe bakateka mwe biyenjo nywa a kaleta soda nyo bazadde banya okona bo benyini bali ba luganda unjaba bombi bonna bali muchikolwa bonna ewandi Mungu nakacwa amooti mwebale kuweza na mungu waje tugenda ama yuri ya chua wa chile chisiru siru dara anange ndoyo seno kanjweza kuma mamu nani mchana kada lovi nsa mama siya la mchinawa jay denine piri chani na mdweza mekaboha uwebale nyo ave kaboha batula vile nyo haji nga sicha muuri la anewe kaboha haji kasule numuchala tiye bali bikwanu jangi babulira wa ili haji nga yakube simu directi oba wanji salamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuku nite na mazlisa ichiwende nye mungu atusasile ngeira kubaka tereria fuka viene na vifuse na musu alia kuhusuazi mungu tatusasila atubere bubezi kubanga ositulo mwana we miozi muenda na ako levi yesebo kari sebo na ujebali mimi kena abantu mwana la sovia umuwala mimi mwana mwana la sovia na ya ni asingako umuwala agame bombi kwa wacho umusindi ikiriza ama sinisimu wale kweleza na mwana ibeche bombo ni mkunjala nango liko madio kwe kubira uli chima omenya wakazi bonna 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 bizezengele vili yao kubanga bonna vya Luganda kati ocholi kechisajia bako hata chikuate bionna bionna vili monsobi na hivyo kasera omenya wakazi na hivyo sajia visi ingate vichate gerin na kuzino mbocha kumanyo kono mwagala hata chisajia checha mkwana no mkwana ni mkunjali kila angao kumenya wakazi gwenga we kubira we kubizi uli kasera na mwili gweche bombo na mwili nchidamu abakazi ono mukazi yakemo omuwala omulenzi na muri bwoboli no bukaka fobula ganti omukazi omusaji omukazi si yakemo omusaji anti babina gobina mukunja anda kati agambye kasoda bokanywa no kamirisa ali aleta kasoda mpuliranga koye na mugama nayo oluganda lusigale wondi luveo soko linde kuya mukunja bayaleta uchona bo chitestinga ko anomurenzi ino yaino mukisogo kuberanga takiza kachokochoko kasumurura namuli muli nobu kaka wama namuli webare nyo namuli okutesa namuli omuwala ye yakemo sanja namuli ye kubide mukunja alusisimusimba gana nyanange wabale kutuweleza mchana nakacwa mukunja Amooti banange mwebale kutuweza naye mwami mukunja nze nkukulireko bonna basiru pati y'omulenzi ogwo njogeredde ebyo naye maiti naye banase n'omulenzi yabadde ayogera n'omuwala naye ebyo byaliyogedde natweyita tutya ndeka naawe kati ono ayinza okuba yanyumirwa muno n'olinga yamunyumirwa okitegeera kati gwe yono ogwo byogedde tetutegedde enjogera y'omulenzi naye nze nkugamba bonna basiru nsigadde nze hajati masitulani ebujuru namuli ndozo ulida namuli gwe kubide neta baga ambye gwe najati masuru mwuri ya mtu vya atandise na ye kuzari simu haji kubia baba dae futu kami sinde alimobu kwa uko ozifuna ku beat fama echi mtabuli cho muziki echi singa ndamuli mwajiri siza echi gote echi kule nyimba